فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. فيا عباد الله فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكسوك ردنا تمتندرز الله جل جلاله ومتونزي وفي ومتونزي ويبتوندي بيوننا لا خالق سواه تواري ومتونزي أتاري كتوند الله شوتا سولا كوكانيا بوبوي نو كومانيا ntuwali wevi sinzi wavi inji ebitali Allah na ye chitufu kubyo ntibyo nabi sinzi wa mubuchamu yekali no kusinzi wa mutonzi wa fe wa mazima ya Allah tabarek wa ta'ala chitegere goe na muganda wangu msidamu chebigambe byo tukozesa bisere bisinga otandika okusomesa bya makulu nnyo bobanga kitufu omutima gomulamu tewekaka kubeera mu busiramu nenga ategwe muli owulira oyina ekyo oyagala ekitali buki busiramu ogenda kwekosa ogenda tukosa. Allah ya gamba la ikraha fi dini tewali wakaka mudini kad tabayyana rusulu min alghay obulungamu bweyolefu kubutali bulungamu faman yakfuru bitaghuti oyo yenna wakanya ebisinzibwa ebitali Allah uli ligambe byo fama yakfuru bitaghut kitegeza nti gweke nyini ngo mutonde yegwavu nanyizibwa okwetukuzaako dunne bisinzibwa nga si Allah gweke nyini wayuuminu billahi atoto aluvunanyizibwa obo kukiriza Allah gweke nyini nga tewali akase mukwano gwange teweekaka kubeera musiraamu era tokaka nga muntu kumufuula musiraamu nga ye akakasa tayagala kubeera muki musiraamu. Obusiraamu mpuliziganya wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala n'ebitonde bye yatonda si buli muntu yenna nti agenda beera musiraamu. Aa Allah ajja kulungamya eri obusiraamu yenna gw'anaaba akoze eki gw'anaaba ayagadde. Omulimu gwaffe kwogera mazima mu njogera entuufu agava eri Allah subhanahu wataala benjogereddemu leero wano ku hijira bonna bakkiriza fabiha wa ni'ima bonna bagaanye alhamdulillah sivunaanyizibwa kugaana kw'abagaanye mvunaanyizibwa kutuusa bigambo byani bigambo bya Allah. Ne baganda banga basiraamu munnange weetuuze zinange neetuuza oyingire mu ddiini y'obusiraamu sigambye nti weetuuze oyambale enkofiira mani ngenda ne mbyogera ate ne muntaputa bulala sigambye nti weetuuze ogule ekkanzu
Soboko omuntu okubeera mu kanzu naye nga simuki nga simusiraamu. Omuntu asobola okubeera mu ntalabuusi nga simusiraamu. Ng'omuntu bw'ayambala ekikaaya nga simusiraamu. Kale ka ngambe kino, ng'omuntu wajja n'asaala naye ng'ate asadde simuki simusiraamu. Bibinza okukaluba otutegeera. Naye tusaala n'abantu bangi nga ye yennyini simusiraamu naye ng'ali mu swala akola ki? Asaala. Abantu bafuuwa emmindi ali nasigala ng'akyakakkala byessala. Abantu bazina abalongo oba okubamala nasigala ng'akyasaala. Abantu basinza kabbuli n'agenda mu kyalo n'afukamira ku ntaana ya kitaawe oba eya nnyina n'amukaabira ebizibu byamukaabidde nasigala ng'akyasaala. Era owuliriza abashiriku abo nga boogera. Bagamba mmwe abasiraamu batuyita abashiriku. Mmwe temujjaayo. Kyogamba tetubakolako. Nze mbaddamu ne bagamba nti kituufu bajjayo. Naye olunaku lwabeera zze. Gwe tegeera nti abaamaze okwejjayo eno mubaki? Mu basiraamu. Abaamaze okuva mu basiraamu. Kati abantu bangi bino bye njogera nga babikola. Naye nga bakyesibyeko ekitendo ky'obusiraamu. Ye muli awulira musiraamu. Nina ne gwe ndaba ennaku ezo, ennaku zino. Atuula mu ssabo, ne yeesumika ekifundikwa, n'assaako entalabuusi, n'ekkanzu ey'ekiwarabu. Naga nze ndi mushiriku, ate ndi musiraamu. Kati onaabaako oguvumu gwavuma ogunene, nagamba kati jangu nzije mu busiraamu. Ebyobusiraamu si bya kifuba nti ndi musiraamu. Totuuyana, totuuyana. Okubeera omusiraamu kiri digito. Weediriitinga wekka, ayi n'orejisitalinga wekka. Bannanga abasiraamu, tubeere basiraamu abakkiriza Allah. Nga tetuwankira wankira kintu kyonna kitali Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tewaliiwo mu bulamu kitusingira Allah. Nga tewali mu bulamu kitusingira mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nga toyina mu bulamu kikwanguyira kyoyagala kyoyayanira kwenkanakana ddiini ya busiraamu. Kebire ttiimu ya mupiira teyina kusingira ebisatu bye njogedde. Kababe bazadde tebayina kusingira ebisatu bye nkoze eki? Byenjogedde. Kaluka kebe famire kika. Olwaleero abantu b'ebika byaffe kasa tubagamba amazima nga beekalakasa beekolamu omulimu tugobye mu kika. Waliwo omuntu wano nga emmere gy'oli ewaka eva mu kika kyo? Nam? Eh? Abaana nga tata wabwe abawa emmere eba famire ye sikika ekika kinene osinga famire akitegedde naye musajja mugezigezi tewali wano alya mmere ng'ekikuliisa emmere olw'okuba oli wa kika gundi era batono nnyo ng'alina omulimu nga lwaki alina omulimu anti ndi wa kika fulani la ekika tukyetaaga olina okuba ne belonging. Naye bwe kiba nga kichallenginga ddiini ekika kikole ebyakyo okole ddiini yo. Ogenda tuka mu maaso ga Allah agenda kukubuuza ddiini. Tagenda kukubuuza kikaakyo, tagenda kukubuuza mukyalawo, agenda kukubuuza ddiini. Baganda bange abasiraamu, tubeere basiraamu. Yimirira ku busiraamu ebbanga lyonna. Yimirira kusinza Allah mu mbeera yonna. Oyo gwe bayita omusiraamu nga tayinaayo kirala kyasitudde mu bulamu ng'akisinza kitali Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova olaba nti abawarabu baatwala ebbanga ddene okutoola shahada naye nga bali bamanyi oluwarabu. Ku lwaki baali bategedde bw'ogamba ashhadu an la ilaha illa Allah baali bategedde ky'oba otegeeza. Kitegeeza kw'ojjako busamize. Oyinza okuba otodde shahada
nga yegwa akulira emikolo gye kishiri ku mukikacha mwe oina levo kwotu se mukikaba kuwadde no gufugu nene yegwe emikolo gye kishiri ku gochitambuza mukika butola shahada ngeyo bivamu ngodda ku busiramu ngowejjamu okumala abalongo ngobasalira akika abasiraamu basinga bamala abalongo ne bajja emisana ne bakola mbu akika ekiro basuze bawe mule emisana kino kyemba gamba kyabaddeko waffe awo omwezi oguwedde basula bawe mule ekiro kyonna enkeera nga baseeka baagobye edda n'ebitabo mukaveera balengeri bazingamu ekitabo akaveera ako ne baketoloza ekitabo n'akwata nu gye kasemba bw'ati najja naye ngaomukolo mwatudde baasuze bawe mule ekiro kyonna ono yamuyise nga musiraamu naye byabadde akola ekiro yabadde abikola nga mushiriku kadi ye atambuza bimeka kati ensonga njivako nga mbasomera aya eno wa idha laqu llazina amanu qalu amanna bwebajja eri abakkiriza boolesa busiraamu wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna maakum kasita badda eri sitaani zaabwe kasita bazaala abalongo omuntu abeera musiraamu wano tanabakufuna ku kimusoomooza lwazadde abalongo bwati nga ta ndikuttagala akubeena akuba eri baseeka bamusika nti akiika yaddi abashiriko bamugamba nti abaana obamala ddi n'abeera wakati bwati aguza nnyeeno aguza nnyeeno kati saidi entuufu gy'oli wallahi gy'olina okudda era ogenda omulaba ng'agenze kisoga kumala balongo wano mumubuuza banno nga tebaze nti bali batabuliiki bajja kuncomera jumeddako njabeeramu musomo kati ekisoga mushiriku ate wano emukono musiraamu kati olwasinkana abasiraamu ng'anyweza tauhidi lwasinkana abashiriku nga bagamba inna maakum innama nahnu mustahziun nze okundaba nno nga ndi ne bali baswaba mba ndi mukubafera munanga abantu bangi balinaffe mumbeera ebeera eriwo naye omugjamu ebya ddala nga badroping obusiraamu ti aa sikaabuki tukyayina ekika kyabasiraamu nga balowooza nti okukola obusiraamu tuba tukola buwangwa bwa buarabu ekyo ekigambo nkibagamba abasiraamu abakitambuza baagala kukuguza bushiriku bakujjeko tauhidi baagala kukuguza shiriki bakujjeko eddiini tewaliiwo bujulizi bwonna nga bulambulukufu nga butugamba nti kola obuwangwa bw'abaganda kola obuwangwa bw'abagisu kola obuwangwa bw'abanyankole obujulizi bwokka obulina bwino omukwafu butugamba kukusinza allah eyatutonda rabbal alamin tebutugamba nk'okusamira okusamira ndowooza z'abantu batuulamu awo ne bayiiya omuza lwaki osamira mbu wajadina abauna abaana kadhalika yafaaluun fe tutusinza byabajjajja allah omulaba qur'an yakka 14 centuries ago naye ansa zaabwe mweziri mu qur'an bwebabuuza lwaki musamira fe tuli ku byabajjajjaffe kati nze ku byajjajja gwendabako nzire ku bya muhammadi gwesikolaki gwesiraba naye nga weewuunya ebingi byakozesa nga tabiraba naye nga kkiriza weebiri essimu yo eriko data tekuli data olinako data ani alinako data olinako data wali omulabyeko data yakula atya ebintu bya intaneti byabukkiriza bakukakasa buki eno simu ogisanga erina 500 something gb eno ngaerina 200 something gb eri erina 40 gb kati nga zonna zekana saizi naye nga byakukunyonyola olina kkiriza ekintu nti kyobadde otegeeza naga nti muhammadi mmala mulaba
Allah nari mulabye ko Allah nama yembe gende gibasana tebagala bangako nambaga tebalira bangako nakayima nagenda kayiwa nakayime ye mubende tebamula bangako bali kumutiba weweta mchara yaberanga wanosimana na zala abana simana na abula bali muwebyo bali mumbozi insonga ziri serious katonda yabatonda Allah yagamba ya ayuha nnas mnemwe bantu mwe magharaka birabbika alkarim kichukufudde omugayavu kukatondawo gwe mubulamu bono banga yaino semba yo wallahi tewaliwo nzikiriza dala zineza abashiriku eina buwandike yadde kala inyaka nti mwajja byasinza nga byesigwa nga sibe babye wandikira olwogwe nalaba ennaku ezo balina ejjinja kwe baali bafukamidde gye baali basinza mbuliriko amaaso wano wemulaba guno simena gwe musota ndayogera nga tebiriiwo naye nga byeteekeddewo shaitaani emuzayyanidde emuwundidde kyakola neemulowoozesa nti kino kyenkola kyensaanye okuwangaalirako naye nga wallahi ali ku bubuze mbayita abasiraamu munnange musiramuke beera musiraamu w'embeera zonna mubeere abasiraamu abayimirira ku busiraamu mu sizoni zonna muleme kubeera basiraamu leero ate enkya nga tukunonda ntukolaki wagenze kwabya lumbe wejja mu busiraamu otya omuzimu gwa taatawo omusiraamu astakfirullah bino bye tubagamba basiraamu bizitowa era bino byeggamba noolaba okyali good boy mu famire wa famire ezimu zetuvaamu zikyali n'ebizibu bya shiriki kati olaba okyali good boy good girl tonnabagaana bintu byabwe ate era okyabikola nabo dindako olunaku lwe bali kuyita mu lumbe batera kugiyita dduwa oluusi kale ekimu ku bibiri bannannyini ensonga baluyita lumbe ababuukizi ne bagiyitamu ki edduwa lwe bali kuyita mu nsonga eyo nobagamba nedda ndi ku ddiini ya nabbi Muhammad tasallama ogenda tegeera akazito k'abashiriku wallahi baleka atasaala nebayigganya atazze mu dduwa nomugamba netaata jjuma walusimbi oyo gwolaba wallahi nakuloopera amaze omwaka munamba nkola naye yagaana essola nti mulekere katonda we mulekere ogenda genda otereza buli muntu ndi kuggwa aganya okujja mu dduwa ya kitaawo nomugamba taata jjuma buli naku okkako ebitonde toliweka omuntu atazze mu dduwa mu busiraamu avunaanwa atya n'atasadde tujja okusomesa abantu tawhidi baimaamu mushiriku n'akuyimiriza ku mulyango awo kateeka ozze namusomo gwesimani ti masha allah amasabo kuno mangi kirungi ogalabye lino kwowetedde lino lino eriwanvuwanvu etyo lyamwazinyi namugamba naye akyagani manyize mbakwata mpola manyi daawe eno ya hikima nabbi Muhammadi sasallama yabuuliranga abantu naye nga talina gwagoba omukatuliki omusanga wano omuprotestante wano naye kati mmwe eddaawa yammwe n'olaba eganye mugoba abantu ensomesa yammwe egoba abantu n'omugamba nti imaamu tetugenda kukayana mpaayo omu eyasiramuse wiiki eno okulwa ddaawayo hakadde nayo tebasiramuse naye nga tobakanga tobakanga abantu baagala kkangamu ddala omusiriku ye wakkangira ddala mutwalaganya omusiriku tomukkiriza kuyimirira twala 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 nkiki ekyo musiriku gwe ntwala buli akula byakusindikireku twala genda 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 waba tasobola kusiramuka aba ayina tuvaamu owangaleekeo munsiko gye balindira bakasitoma baabwe kubanga omushiri kwayonoona yenyini tayagala kusiramuka aye tayagala balala bakoleki basiramuke kati Allah subhanahu wa ta'ala
musabe zinange musaba lwange zinawa tukumire kuchengere cha usilamu era tukumire kumulamo go kusinza Allah ngawe ya musinza ngombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tumusaba ebanga yonna asebe ngera ne mirembe kumukama afi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musuze neno jendi mu nyonge de sijaga makumusasira ne nyonge do fumi ntiriza ku mulimu abasajja abo bali bakola dawe kaluba jama uli mfumbo Musajjono banna wadde nonyaji asa na yobu mtu abano nyanyi nonyi umulanzo kujana odama ninti mufumo basi mufumo ayo bantu ikakasa la ilaha illa embere besu se rabbi mubutufu ombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahi sawa Allah mseke bingira ni mirembe yali no mulimu munene okusanga ekyalo kyonna kiriko bakatuliki baprotestante balogo bansinza bibumbi nga bokka be baliko nolandiko bagamba nti bye mbadde musinza byonna bannaye mubireke tuyina kusinza ani Khadija nakkiririzaawo bannange tubireke nti Ali nakkiriza Umar Abubakar nakkiriza Zaidi nakkiriza ne babeera mu kabinja k'abantu bameka nga be balina ekyama kyabwe nga dawa ya kusooba busoobi kulwaki omushiriku waakuwulirira ng'oyogera ebintu ebitwala abantu mu jjana akuyiga nga ggwe mukyamu era mwe mwali omusajja omuzibu Omar ibn Khattab radiyallahu anhu yagamba nti nze Muhammad mumuleke addemu abyeyogezi nyamujjako omutwe yali mukambwe nga tannasiramuka ate yali mukambwe nga maze okusiramuka nammaka teyatawaana alayhi salatu wassalamu yakka ku musaalo nagamba Allah Umaru namuza baleete eno saidi eno sijja basobola nga bali saidi eri bandeetera eno akola dawa bino bye yafuna wammanga taata we taata Jamiru ali mu suratu Masade gwe bayita Abu Lahabi yamugamba ntabba ya Muhammad zikirira taata yalagi yasabira omwana azikirire kubanga amugamba ave ku lubaale adde mu kusinzaani mu kusinza Allah munnange nga bwe bakigamba nabbi Muhammad tasallama naffekati mu bazadde baffe abakyali ku shiriki bwawulira ng'oyogedde ku kiyitibwa enzikiriza ng'ogamba kino temukisinza musinze Allah yeegatta ku bagamba nti zikirira nze owange temwamulabyenga mwamulabyenga yakoze atya ndeko oyo emeyadde mukadde maama nga bagamba mumutta aveewo wekibanga kyekinaabawo emirembe osinga omuti jjanya naye ŋŋambe omulala eyagambye nti mwana nze mumuzaala naye nga byonna abyogeraga nti ng'ebiddako byonna oba ofa kola ki oba ava wanaakole ki naye ng'ekiri emabega wa byonna kubalumiriza nti muve ku shiriki mudde ku tawhidi Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam bakunganya enku nga bakojjabe mwebali basenga abato mwebali n'abakulu bataata muto n'abakulu mwebali baneiba beyasomanga nabo bakunganya enku ne bakola tanuru ne bakola n'omutego nga bakanyiza ng'ekyalo afa aveewo lwaki atugambe by'okusinza Allah
abasajja ababaniga n'abakazi abaniguro ne bakwata Ibrahim alayhi salam ne bamutuuza mu mutego ne bakasuka mu muliro. La ilaha illallah. Bali bamwogera ki? Kubagamba kusinza kati mulowooza byakoma nakati tukyayokebwa era abalimu abamu abatya okwokebwa olugira ng'akyusa feesi ng'atulina okusaidira abatasinza Allah ng'atandi kubasaasira abawaayoko ku bugambo obubazaamu amaanyi muye bamuleke bayinza okuleka abadan tebasobola kuleka qulil haqqu min rabbikum gweyogera amazima agava ewaani ayagala abikkiriza tayagala abikoleki tayagala abireke waliwo yangamba ku midiya mbumbadde nkwagala nnyo ngendako unfollowinga neŋŋamba kano akana olwadde bwakulira ddala kakati obadde onfollowinga mbadde nfunaki eri omuntu ng'okubeera mukwano gwo kyabulabe nga at least mubeerawo nga temukwatagana nga kyekirimu emiki kyekirimu emirembe gy'oli eri eddiini yo kyovaa nti abalimu abamu agenda okujja ku muzikiti wano okutandika okusomesa ng'asomesa akiida yennyini oli yennyini kangalaasi bidaa ng'azikuba shiriki ng'agoba eri amazambi ng'agafumita kati abagagga abononefu muzikiti nga bakwana ng'owulira bulungi wasomera wa nakani yeeti mashaallah nawewulira bulungi olinga seeka gundi seeka mumpeera ebbaasa yaawo akuba ebbaasa emirundi ebiri egi nga kwenyini gwe kwenyini nga weetwalayo gyali ati leero nno leero bazze oliko obusungu ki embuli yayo leero sikutegedde kuba kati olaba emisomo mingi mwana wange misomo mingi emisomo gy'obufumbo abantu bamanyi we bakwata bakyala wuzu olaba wuzu abantu ze bafunawo nga zitagala butagazi oli naasooka mukama n'alyoka adda mu nnyindo wuzu kika ki ekyo kuba kati olaba abasinga tuli ba haaji naye abantu tebatuwa kitiibwa musomese ku bantu obukulu bwa haaji yaani nekati egyo emisomo gyawulayawula mu bantu nenabbi bamukuba amayinja bintu ebyo mwana wange bintu ebyo era akati naye kenyini gyengenda okukubanga ejjinja singenda kuwa bbaasa kuba sanyuse ekituufu seeka n'atuuyana akati yarabbi mungu se kale yajo nansonyiwa mane olusi bitusimatuka ebiki bwina asimatuka bwino tasimatukayo iseeka yogera amazima nono haja akwegayiriza munaku kanedda takuwa bbaasa akuwa akamotoka mwatudde gaagifuluma mpaka akamotoka ayina akake kokka bwe kati n'amaka ge gagenga ye agakuwe Allah agenda kuwa ebisinga neku haji byakola ki neku haji byalina kati olowo omwali musiraamu ayogeza ekirimi nzoone abantu abakantuukirira okuva natandika okusomesa bino ebintu olwo yaŋŋa nti oli musomesa mulungi naye ekizibu walemera ku bintu by'ovuma abantu nemugamba navumyani otuwulira ebintu byosomesa nu tebabikolaki tebabyagala kati ogenda owulira omaanyi gagenda gakendeera kati ennaku ezo Allah ansangisa omukyala mukatuliki ku sande ava kusaba wallahi billahi alaikum nangamba seeka nsaba kubuuzaako nga nyimirira seeka munnange wasuza otya bulungi ne wasuza otya aline banne naga seeka webale kusomesa nze nkuwuliriza buli lwakutaano ojja ku muzindaalo tulina omuzindaalo wa ku muzikiti awo ku makyamba keera aba akyawagala emindi nga ntandika amanda teganakwata agesigiri nga mutandika agifuuwe obujulizi abulina tiomusiraamu takola ki tafuwa mindi nagamba newebale kusomesa seeka osomesa bulungi nagamba lwoyo twaliko wali mukuziika wenasinga okwagalira kuba nakalakata abalogo seba okumanya nga abalogo bamanyiira ne balagira mc anzeko omuzindaalo nemugamba nkulayirira Allah ogeza nonkwatako nsomesa abantu kuva ku shiriki ngaomubukira wano buuza abantu bagunjijeko bakuleke konze
nemuga mwalaba gezo njye ko muzindalo wano nsemese bandi kushirika mbukira bukira emusina jira kale simbata sina kujja ko seka ne muzabuza na weta nze mwalaka na tojja nnyo nawe nsemese bandi dini ya Allah ngondawanya nangamba seka nakuteka mu kiramu cyange simu siramu nze gwe nasoko mulaba nangamba gwe neseko mura yagala seka babiri bate kokuwa nga mfudde obulira abantu simu siramu kulwachi katoyo musanga simu siramu sallallahu amwe shahada ningo mutima gwe mulamu simu shiriku umutima gwe gwagala katonda utagala bya binkuduru nkuduru ebyo musajja akusimye bya mirembe ate mmere soko kuliwe wamwe n'omutera mwe nagundi ebyo tabyagala yadde simu ki tovanja amateeka agala mulo omushiriku n'omukaafu wano mu dduniya gaawukana era ne wabeera mukyala ngo oyagadde kuvaako waya webajja babiri waakiri genda nono kana kafuika emindi kano tojja kasobola emindi ekyukakyuka olusikasaamutaaba olusikatekamu enjaga kajja kufuira azani wannaye yatu Allahu almustaan katuma lokwazina e tujira tugenda zia udu somo da chitegedeko الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah kitibala tukwa mutendereza nano kumusaba sebingera ne mirembe kumukama fe nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama sawa Allah atuwangalize kuchengera kino ekyo busilamu era abantu sokutujulula atujulule nga tuli mbaddu abamukiriza tabaraka taala abe bitibwa nsonga yokwawula Allah nene magambye nti ombaka nabi wa fi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama
bera atandika okusomesa obusiraamu abaali bamwagala ennyo omwali ne taata we oyo Abu Jahali oyo Abu Jahali waliwo mumama w'omuto Ummu Jamil n'abalala baali bamwagala nnyo nga tannaba kufuuka nnabbi wa Allah ate olw'obushiriko obwali mu mitima gyabwe ne bamukyawa ekigenze wala bamusaako ebigambo nti muguwa ddalu bamusaako ebigambo nti wankuggu olw'okuba talina baana baki baana balenzi yabazaala beyazaala bonna baafa bato Allah yamanyi lwaki bamubuuzanga oba oli nabbi wa Allah tetwagala tulabe ekibanja kyo Allah kyeyakuwa mujja emmere tetwagala naawe olimenga ffe tukolaki wetulima oba oli nabbi wa Allah byonna nga babikola nga balwanagana n'emitima gyabwe tebaagala kuva ku kishiriki kukkiriza Allah byassizza ku mbaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye mutandika baamuvuma era balina amaanyi mangi naye asigala abayitira ekintu eki banne musinze Allah baali bangi e Makka era amayumba geegatta bane ensonga ya aqida abantu ne shiriki ne mukyala wo yennyini mwetegefu okutta obavire ku bintu byabo ne muganda wo mwetegefu okuwa obutwa ove ku bintu byabwe ababaka abamu battibwa nabbi Isa ye bamuyiga Allah namujjawo naye nga baali bamaliridde bamutta afa akole ki aveewo abaviire ku bintu byabwe si bangu era nabbi Muhammad sa sallama bamulumbako mu makaage bamukolera ambush nga ebika byonna byegasse ebiri mu Makka nga nekyaba Quraishi babanu Hashim mwava nga kwebali nga bazze okumusaanyaawo mu makaage ne bagenda okujja nga information ya linki nzedda nga Allah agitusizayo dda nti abasajja bajja naye baleke bamale okutuuka tetyamukagenda bonna ne bakuŋŋaana ne bavaayo kyetume nasuuti yonna yonna abakiriko ne bakuŋŋaana bulungi olwo bamulumba bamusanga mu makaage nga yebasi Allah namuga nti kati bonna batuuse naye nga bonna ng'ejje werize bonna beebasi bajja ku mission n'ebikozesebwa bonna ne beebaka otulo nno tebateebakanga nako anamugamba kwata enfuufu bonna genda ng'ossa ku mitwe gyabwe n'abayiire enfuufu ku mitwe bonna nga bebajja okati okwebaka ne kuyingiramu Promax beebakira ddala ne bafuluuta nafuluma n'agenda bagenda ozuukuka Allah ng'abalaga temusobola Allah ndibadde wadde mbogamba nti bonna kambajjewo neneeyo yali ddaawa kyono gwe mulumba nabbi wa Allah mwebeegendereza akaseera katuuka awamu n'okusoomooza okunga weekuli Makka nedda mu mikono gy'abasiraamu hatta li ana naye yasibirwako musosho boycott nga takkirizibwa ku exchanginga kintu kyonna wakati w'abasiraamu n'abatali baki abamu baafiira mu boycott eyo naamu n'embeera yabazitowako baafa basiraamu baali badde mbogamba nti nvudde mu busiraamu kangende neetaaye baasigala ne nabbi Muhammad sa sallama ne basigala n'obusiraamu ne batuuka okufa abamu enjala yabattira mu boycott obulwadde bwabatta naye nga bafiira ku buki ku busiraamu to an extent sahabi yali agenze kukola susu ku makya awulira waakojoba awulira ekintu ekikola eddoboozi nga wakojoba ku kidomola agenda okukwata wansi ng'alabawo eddiba ery'ensolo ekkalu lye yali akojobedde yasala magezi galisiimulako mukojobo ne balirya ng'emmere olw'enjala empitirivu naye nga babanyigiriza lwaki olw'okuba basiraamu olabanga ng'oli musiraamu naye ng'abashiri ku bakuweeweeta oyinza obbaoli kika ky'abasiraamu abatasaala gwe tebakulinako buzibu
Oyinza bori chika chava silamu ngato sala sola mubudde bwazo ngomala bakolera byabwe ekiro ngagwe evo banetarawehe gune muchachi bakuwa omulimu obeyagala gwakwera bakuyimba gutoko inako buzibu kubanga okole ebyabwe ebya Allah byosembyayo oyinza bachi kacha muslim ngato yambalanga nabbi Muhammad sallallahu oyambalanga esibwe ekola ki agutoko inako buzibu mugo muslim ali modernized engo yolinya munchi ninye ekirivu kiringa ekimera mu rusalo salo bulijia nochi isako eno jila gambo kulongo sawafu neofira kuchidevu kati kutoku inako mzibu oli mchala msiramu wa sigazari nyatewewe kilila no msate guafumbi la si msiramu yue moda ni mzirimu bano metu wagala nebe bata kumbako toyabialu umbe oyambalanga Allah buyara gida mara chini siku hata wataliba bababa nge mungalo those are terrorists patuju mkazi mulawa enamu kakanyavu umwenga lazigana ayagala nao obe valueless nga bali abalala wabasajja bagumira mu boycott ne babanyiga nga Allah balaba Jibrilu weziri umbaka wali mbanyigibwa nga Allah abateka teka echo kubiri lwachi bali mera mu boycott nga bayina chance yali evayo basira mukabali rede kibasira mukabali bakitegeza abazamu muslimu ayogera bitategerika tonya marua nenga byogera bidaganga gwataliwo nzolawas mbade njagala nyo busira ne kasta haji yakuteo akana mbivuddeko ebiki elijo olakete bakwata kati banonyerezanga haji omwana tetanama kumukwata ko bibagamba abantu abamu mubera ku social media Neyo obwongo bwe bukyali ku simu za mapesa. Kusa gatula na mbozi. Kusa amana na video ziliko party tu kusa kola wagulu cheno party 2. Party 2 ndo langa party 1. Kusa following mbozi. Pena na bwongo mu manyanti eno video yavude ko mukutu bwe kuti. Iyo sanga abasilamu nga kati obasanga bechanga nga bibala mbu supplier wa we supplier wokusoma kwawe ku media ye big x noga kategori big z kubanga big x mukoro mukutu gwa balokole no musala omweguli mu profile yawo basayo video zizirwani sabuchi busiram akwata video naji sala salamu na afulumia katambia kafu unosa omusiramu nga atutidde mukasonda chichi ufachi sitegera seka bibogera ulilo chagambi Nabulu chagambi nenga big x yakasaze muda nze vudde mu busiramu vamu ebanga lyo bubaddemu obaddo zibikide kituluki ndi wonava okigenda kutonya seka nkata ya nimye mbozi sawalla musasire nafa atutire ku busiramu nga yabufirako nyagamba mwali wenjuki zasenga ku muti zitu kakaseda za galavako zekola mwa mwuri mtu wae kawalia gendo yogereko ne omutiguno nti tugenda kubuka gwenyweze tu inzo vako negugwa munaye negugamba hii nza babese zebanga wano ne munsu ulanga mugenda mugugambe gwenyweze tugenda kubuka kawalia nga agamba mti nti wae nwera nti yetu vako mwebani fenjuchi tumaze kune banga mbadde simenti kwe muri mugende byamwe nzere banga yomaze mbadde simenti mwe muri mu kati munange ebanga yomaze mu busiramu go watch mani nti mu busiramu ngoli mu fere te bukumanyi nako gwe tagala bibyo obusiramu bumanyi basiramu ate nabo wenyini ne bagama nti fenna tuvudde mu buki te busalwa Singa kuno kujinja rodi kubako basi ya government ngetwala abasabaze. Jukira bazi wa mafuta ngalo la bibieri. Owa kulike moto kaimo ku kidieri sibuzibu wawo. Yenga sayindi ngati moto kayaze munge isanga kisalanga kigendere. Kisanga yobiri ngachirete eno. Tchina buzibu moto kamekazi liko. Kinavuga rutu zacho.
kato musilamu tebumanyi motoka mmekaziri tebumanyi ba customer mmekabali musilamu buvuga lutu yabu guvu ya gara weda musilamu watu ya gara bikolechi obusilamu sibu akusaga wallahi ne famire kulwanyisa ne muganda wakulwanyisa kati wabanga muganda wakulwanyisiza lwa busilamu ne famire nge kubodde lwa busilamu nga ne kumulimba kati ate saasira abashire kubakolerechi nsaba Allah zina matunyereza ku busilamu ombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yaliko ne Ma'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ombaka nagamba Ma'adh ya Ma'adh wange gwani Ma'adh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad omanyi gwe guliwo omugabo gwa Allah eri abaddu omanyi banja lya Allah lya banja abaddu wama haqqu al-ibad ala Allah ero manyi kiki babaddu kibabanjani kibabanja Allah qal namugamat Allah wa rasuluhu a'lam ekitufu Allah nombakawe sallallahu alaihi wasallam basingo kola ki okumanya nze simanyi qal ombaka na mugamba sallama ayya abuduhu wala yushriku bihi shay'a rawahu al-bukhari yagamat Allah tabanja abaddu dino banja baganda banga basilamu na yenna atali musilamu nga asolo kulira dobozi lino Allah tubanja kumusinza okusinza ntegeeza ki kusala kola hijja gondera bazadde byonna Allah byatulagira okukola Allah bane Allah yaukana buli buli wensanga kigamba kino mu Qur'an oba mu sunna mu ahadith bitambule wala yushiriku bihi shay'a yagamba tongattanga ko ikintu ekirala ebi Allah byagala ebi Allah yagala tumusinze in the very statement nakati wala yushiriku bihi shay'a togezanga nonga takechi ekirala nga bwotuma omuntu akuletera amazzi ekiro munajammeka bitano bitano ndeetera bibiri naye njagala kiramba olide ekigambo ekyo ndeetera bimeka nga katikati waleta bibiri nga byakitundu kitundu naba yategedejwa mugambi nze manda byemu ekiraga teyategedde oba wogamba nti yategedde mbanda bamu obukumpanya kuba bibiri nga bikoze ki tuso tukola ebibuuzo ku masomero abakumpanyize n'otuuza abaana makumi ameka bonna bayinofuna certificate amakumi ameka nesi buli certificate nti eraga nti wayise osolo ba nayo nenge ekulumiriza tewakola ki wamala kolevo naye tewagiyita bwe certificate neberako emyenda tera tayagala kingi naye mu byensoma waliwo ebingi ebikwetera obuzibu mwenda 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 ogitwala gwebagambye ko tibagala ezo zokka kati egyo emyenda gikulumiriza ndi dayo otereze emyenda gino gijjeko kuno oba sikyo tambula n'ekiraga nti wagwa kati waliwo abantu abalina certificate z'obusiraamu bwabwe naye nga beerumirizaako nti naliko mu basiraamu yadde saakola buki saakola Allah yagambye nabi salama agambye nti Allah yagala tumusinze tomugattako bintu biki kati fetukanya fetugamba Allah tujja kusinza nga tukusinza n'ebintu ebiki nosanga omusiraamu muzikiti nga munakuwavu nzeseka byasomesa sibitegeera emisomo seeka taliso gyonoona lwaki asomesa ku bintu by'emiziro kubakati olaba wano wetuli useeka eyensonga enyiiza abantu kuba kati ogamba otya omuntu okuwasa muganda wo kati njagala tube baseeka babiri nga nze ntudde wano nnumiriza nti Allah yatukkiriza okuwasa omuntu yadde wa muziro gwo nga ono seeka atudde wano ngagamba nti bannange bwe mubanga mugaba emmaali buli wa muziro gwa mwalina ofunako wallahi obagenda kkera batyaga nti seeka ono yadde abadde asomesamu bubi naye ate ye si mubi nnyo naye ono omuntu
ona asonze kuchemali bagenda mugoba era bagenda mujukiza nti yade tuli ba muziro gumu nesi wawa no gumu manyaganira wawa mma tuli tusimuka mgundi mende nti ye katulaba kuliwe mende yade kale tuli fene nenga goliwa bakulagirire wa mwe ebyo Allah byatugamba amazima abantu bagakola ki nebetu otuga somesa ngaba kwa tebi subi banangi Allah sinzi wa yeka tagati wako bintu bichi eno statement njigamba basilamu nagambia java silamu omanyindi musomesa wenoni walua waka gotua wana munasari na mpre malina atilo bera tuwa gamba match correctly sazabushi saza bulungi eno side niteka yo byetwagala asaze nebiliwa kajomana wanasalenga nga wamusomeseza bulungi nategere ebintu singo mutere ene sabo no muzikiti omwana wanasale no mutere eno ayamba dengo omusilamu noteka yo nayamba dengo muchi ngo musamize no mugamba match correctly oweze mugamba match me to the friend wallahi omwana wa nasari tasobola kusaliriza kukwata muntu ali mu mbugo kumuyingiza muzikiti era akwate kalamu nakwata kabandwa namuwala wala mpola mpola namuyingiza musabo kati guberanga wano togeza novano gero tabula abasilamu muzikiti kanaja na chimaseka seko mazo kwambala ndiye namuwala wala mpola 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 namuyingiza kuhijira nabaseka oberanga mu muzikiti seka tovanga muzikiti nolumba kana abachi abasamize kati omwana ono wa nasari ngazo kusala yeunya nnyo kusanga owembugo ngatudde mu muzikiti ambuza nakulese wagu Sa kuzingiza musabo gwe. Era omwana ono wabaza mane mwana omuto azanya nagenda buli jayagala ompira kwa kuyingira musabo lya neiba nayingiramu nasangamu seka kamu seka sakulese mu muzikiti ononya ki musabo kati kyenjagala mukiriwa basiramu makinge bulungi ebintu bino abamu mbala empira mugisamba mugiza muki mu masabo atenga akana kakulese mumuchi mumuzikiti atabalala akana kakambe genda musabo kakusa chenyogera kitegere bote ye muntu okubera mumuzikiti ne babulira ku bibwo okusamira nava munga yesoza atabantu bebatu biri okusamira buwango bafe kubanga obusilamu no bagenda okujja seka no obusungu usilamu no bagenda kwasanga tusamira seka abantu bayina ebizibu seka lubala aluma numugamba wayingidde ota muno omwana yakumakinze wagu aina kumere eri jatanyigire eno gyeyereete eno okubba ebintu byabasiraamu eno ajja kunakuwala singa tunayogerayo amazima era ogenda musanga nga alumiriza kati seeka olaba temubuulira ddiini yawula mu bantu oliwo abasimye muka tuli ki yamanyi ne mungu we kakati oyo omwana oli amubuuza gwe wayingidde otya wa mwenna balese eri mu kisabo mu kati abantu abasinga bekontradictinga baagala basinze Allah bamugattako n'ebintu ebiki kyokka eryo bbanja Allah atubanja kumusinza yekka nga tewali kumugattako bintu biki Allah anabanga akkiriza yakirinako obusobozi insha Allah omulundi ogujja tujja laba kubibala omuntu asinziza Allah yekka afuna ki oba oliawo ojjukire kyokolerera bino ebyensi biyinza okukusuba olwa tawuhidi gw'olina ku mutima n'ogamba nze wallahi newe kaba akatale kagula mu dollars siyinza kusuubula mbugo nsimbi nganda mindi ani omulala oyo nsiriba ndeku nsasi mafumu sijja bisubula kulwaki bikozesebwa bya mu masabo
Ganza ndi mukusinza Allah wan. Obo lyawo tuna amanya chetulwanira otukako. Amato baje kwesa mbashiriki baje ku tauhid. Subhanallah atufule banna tauhid. Atuonye shiriki nobufu bwe. Nemuzadde ya fena binganda zaf. Nemikwano jaf. Subhanallah buli muntu ndanga simusilamu. Ngacha solo kuli eddoboozi lya fulwa lero. Subhanallah amuwe chengera chokubera omusilamu. Kubanga yenna afanga simusilamu. Fi nari jahannama khalidina fiha abada. Ulaika hum sharrul bariya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.